kwalisa obudakiika butono nnyo bubiri bwe buti bweyanulira abantu kibamanyibanobona tebakumanyi wamanyi ekibibi butini bakidde abayaka mu nyanja n'embeera yawe si kuba kati basula kutta nange neyanyuluze nze mutewetta bukambuuzi kabere nange bulungi bwaloberagejo omusajja nzekanaekisomugana ezaekyaiatana nenyereka bule nze serukagera bukenirwanomakabenamiserekabenomesiwaikisibamati sebasakaaaesokabeeaekyakaakawonawo namugamba nti nze owamakula eyamulira ate eyamuwasa twongera okwebaza abatutaddemu sente mwebali nyo mwebalire ddala obudde butuwalala kcca yatuteekako ebiragiro naye tetuyinza butebaza banafu abakristi majani mwebali nyo abalomisi wayini banaffe kigenyo bwebyo mukama waffe webali nyo webalire ddala nabemulaiti nechaki yonna okutwalira wamu kanyamukuma nenuwa mbalengedde wakulu waliwe muli supa efwewemeja nabe eryawo egaanza esupa giriwa kwebajalina olwendo zonna ebyosimba ebyomukete ebyosinyiki akamoja kubiri sara kabenge oluwalo ennyo metro fm zonna radio amazima ga katonda tukiwana nnyo tulabe nga talenti ezikyali ento zikulakulana ono ye muzeeyi bakiddaawo nze muzeeyi mutewetta ebisigadde tujja kubinyumya